Sheikh Umaru twawulira buwulizi nti bamuwambidde waggulu n'atwalibwa mu kkooti n'asibibwa ekigo. Kye tutannamanya musango ki ogumuvunaanyizibwa wabula tuwulira nti yabuzaawo omwana. Ageti yonzigule tusobola okubeera nga tujja wano mubeere nga mulaba ekifaananyi kino wano mu biseera nga waali wabeerawo balwadde be basomereddwa naye katulaba ekifo kyereere. Kyentegezeddwako nti yennyumba yaggalibwa asita bafuna amawulire nti yakwatibwa. Yasimbula n'ava ewaka wano n'agenda ng'era olunaku olulala we lusobola okutya omuntu n'atambulamu n'abaako by'agenda okuba ng'akola. Naye teyakomawo, bamukwatira eyo paka ate abaali basigadde ewaka we baafuna amawulire. So okuva olwo ewaka we watu we wali wakaka mu nnyonnyonnyo. Naye tujja kwebaza Katonda nti ye omukuumi aliwo essaawa eno. Waali mpola mukwennyamira okw'ekitalo kuba talina information yonna, talina mawulire gonna gaafuna nti ddala ekituufu ki ekiyinza okuba nga ate kyakwasa Sheikh Umaru. So nga tusinziire wakaawe ng'amaloboozi we mugawulira byebyo ebiri ku gurawundi, naye nga mu kyo n'omugagga eyayogeddwako mu kifaananyi nti ayinza okubeera emabega w'okukwatibwa kuno. Olwaleero banneiba bagamba nti kyalibanga si kituufu olw'ensonga nti ye yabawa amawulire g'okukwatibwake ate era mu mbeera endala abadde agezaako okubawa sapooti Sheikh Umaru w'atali. Mu kino yaleeteddwa mu kkooti e Nansana, naye kigambibwa nti abantu temwalabiseeyo kababe emikwano gye. Abantu tebazze, banneiba bye basobodde okubeera nga bokka be bagendayo. So n'olwekyo ffe tukoze vidiyo eno ebeere ng'ebatuukako. Muyinza okuba mubadde temumanyi n'abalala badde bakyebuuza Sheikh Umaru yakwatiddwa, yawambiddwa, ki ekiriwo? Njagala bategeeza ali mu kkomera ekigo, naye ng'ebigambo weebityo ebikyali ku ground. Oyagala okulaba ennyimba, comedy oba interview z'abayimbi empya, genda ku YoTV app Bolingo Extra ku shillings 6 ofune MBs 2.5 okulaba ky'oguze onyumirwe. Abatiyo Tours and Travels babaleetedde East African Tourism and Cultural Expo 2024. Bagenda kubanga batandika ng'ennaku z'omwezi 8 paka nga 9 omwezi ogw'11, that is November. Bagenda kubeera ku The Rembrandt Hotel, South Kensington, London. Era nga ojja kubanga osasula £10,000 eri ggwe agenda okubanga oyolesa, naawe anaabegattako Vegas £300 ayagala ebisingawo kuba ku namba z'essimu z'olaba wansi awo. Nga tebannamukwata tawaali mbeera yonna era okwatibwa yali agenze gula bintu bya mwana we ng'amutwala ku ssomero. Tewaali buzibu bwonna, ffe twawulira buwulizi nti Umaru bamukutte, naye olumukutte bamututte mu kkooti era bamutwaliddewo ekigo. Umaru kati awezezza omwezi mu kkomera n'ebbanga eriyitamu, naye tewavangawo wadde muntu n'omu agamba nti wuuno amuvunaana. Nibera bakamuleta mu kkooti era emirundi ebiri, naye tewali muntu n'omu avaayo nti nze nvunaana Umaru. Ekyetaagisibwa seka ayagala buyambi n'okusookera ddala Pasita Bugingo, Maama Nabbanja n'emikwano emirala gy'abadde ateekamu ssente ng'abayimbi baveeyo balwanirireko Sheikh Umaru. Amannya nze Nsuuga Mustafa, nkola ne Al Hilal Holdings Uganda Limited. Tuli bakozi ba biodigester wamu n'okuzimba okw'enjawulo. So olwaleero tuli wano eno nga tuli nkola biodigester. Ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati, okusinziira nga bulijjo abantu mukiraba nti eno parking lot. So eri wansi eri parking lot eri mu basement. Leero tukoze size y'abantu 5 ng'era erina kapasite okusavinga ekizimbe kino kyonna nga we kinaabeera. Waneeno ng'era emigaso gya bulijjo gya biodigester tebagenda kunuunamu. Atwetaaze ku namba z'essimu 07017 66992 ne MTN 07892242 enamba ezo zonna kweziri ku WhatsApp. Nze Lujja omulungi atulaba okwetoola ensi yonna. Tuli mu maka ga Sheikh Umaru wa Nansana, naye nga njagala okubategeeza nti ebintu si birungi. Yakwatibwa era nga wetwogera yali mu kkomera ekigo, genna akafuna nti yaleeteddwa mu kkooti, naye nga abantu abasinga mikwano gye tebaalabiseeko era embeera njagala obategeeza nti tewasuubi. Ennyumba geeti nga emugiraba, tugenda kuba nga tuyingira tulabe embeera n'abaliwo ne banneiba ki kye batugamba ku mbeera eno. Naye nga sayidi wano wawadde wa paakingi emmotoka ye essaawa eno ekifo kyereere, so tugenda kuba nga tumanya
byonna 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 ebitambulira mu nsonga eno naddala nti n'abali ku social media oba abazze balaba amawulire tebamanyi ku mulundi guno kiki ekyamukwasizza nze Lujja nga tuli makagashe kuma nansa. Hajat tujja kusooka na kutolera kusalamu. Salamu alaikum Hajat. Wa alaikum salam. Hajat ugamba otie? Jendi mugamba ki? Jetri Hajat. Ekyalo kigamba kitya? Kyalo gye kiri tekyandibadde kibi naye kirimu ekimpowooze kya neiba waffe Sheikh Umaru gwe tutamanya nkwata ye twawulira buwulizi nti bamuwambidde waggulu n'atwalibwa mu kkooti n'asibibwa ekigo kye tutannamanya musango ki ogumuvunaanyizibwa wabula tuwulira nti yabuzaawo omwana bwe tutyo ekyalo bwe kiri kati Hajat nsaba gwenga neiba asookerwako kuba otunulidde ddala mu mulyango gwa geeti ye mu kumutwala bamujja wano waka tebamujja waka yali agenze nansana gye bamusanga ebiseera byali biseera ki ebyo ebiseera biyiseeko kuba ekkomera aliwezezaamu omwezi guweze nga mukwate webaali tebannamukwata mbeera ki gye walaba ewaka wano gyoyinza okulaba nga yeekuusa mukwatibwakwe nga tebannamukwata tewaali mbeera yonna era okwatibwa yali agenze gula bintu bya mwana we ng'amutwala ku ssomero tewaali buzibu bwonna ffe twawulira buwulizi nti Umaru bamukutte naye olumukutte bamututte mu kkooti era bamutwaliddewo ekigo ewaka wano essaawa eno ani aliwo waka waliwo omukuumi yaliwo asikaali waawo yakuumawo kuba ndaba wakakamu tewaaliwo bawaka balala baaliwo abakozi naye baasiibula olw'okuba yali abavunaanyizibwako afunye obuzibu omukyala aliwo omukyala taliiwo yatambulamu yatambulamu essaawa eno ani amutambulirako ku nsonga nga bwe ziyimiridde ani yeebuuzibwako tetunnamufuna tetumulina kubanga ffe twabaddeyo ku kkooti nga tannafuna na looya yeetaaga buyambi okuva eri mikwano gye nga pasita Bugingo tumukubira omulanga aveeyo ayambe Sheikh Umaru kubanga taliiko muntu yenna gwe tugamba nti y'ono kuba ne looya tamulina kye tusaba so mu kkooti wamulabyeko namulabyeko wasobodde okwogerako ko naye nasobodde okwogera naye naye ng'asaba asobola gwe yaŋŋambye kanso amudduukirire asobole omumukwatizaako kanso wamulabye kanso sinnamulaba naye kanso twamusabye waliwo eyamulabye n'amugamba agendeyo ku ekigo ayogereko naye ye mwennyini amwegambire Okay. Bamukomyawo ddi mu kkooti bagenda mukomyawo nga 10 ogw'omusanvu bagambye mukomyawo embeera ya kkooti yafaananye etya omulundi gwe mwasembyeyo okubeerayo embeera ya kkooti teyabaddemu nnyo buzibu era bamusomedde baatuyise abantu abagendedde abagenzeeyo nitugenda ne bamusomera ne bamugamba olunaku lwanadda ne bamugamba waddembe okweyimirirwa mu kkooti enkulu kati obuyambi obwo bwe tusaba bwebwo bwakumuyamba yeeyimirirwe mu kkooti enkulu mu kkooti baani abaabaddeyo kuba manyi Sheikh Umaru alina emikwano mingi baani be walabyeko abaabaddeyo twabadde wano banneiba okuba n'abantu ab'ekyalo wano tetulina gwe twabaddeyo na muntu mulala yenna wabaddeyo mmwe mwekka wano ab'ekyalo wano banneiba ababoodabooda wansi naffe banneiba wano essaawa eno mwabaliwo beebo era be baakamukyalirako ekigo tutunulira embeera ya neiba wo okutwalizibwamu mwe mumusanze mutya neiba waffe tabadde mubi nze nga neiba we simulinaako kabi konna sijja kugamba nti oba kino oba kiri kuba ne bwe tuba tufiiriddwa ku kyalo tukonkona
netumubulira omuntu afudde era n'atoola kyasobola. Kampani ya Wildlife Millions EU abatuuse ebizigo okuva South Korea ne USA ebikola ku lususu n'enviiri bakuleetedde ebizigo ebigenda okunyiriza. Ebizigo bino biyoyoota olususu ate tebikujja kukalayo. Olina ebizigo ebyakwokya? Olina mbalabe? Weekwata ebizigo bya Wildlife Millions EU, bikola ku mimwa n'olususu olukakanyavu era bigoba n'enkanyanya. Tulina ebizigo ebikuza enviiri, ebigoba situka mmutwe n'ebizzaawo enviiri ezaakutuka. Ebizigo byaffe bya butonde n'akawoowo akabivaamu ka butonde ate tetutunda bicupuli. Bwabyetaaze tubikutuusaako wonna w'oli okwetooloola ensi yonna ate bw'ogula mu bungi tubikuweereza ku bwereere. Osobola okusasula ng'oyita ku PayPal, Apple Pay, Google Pay, Credit oba Debit Card, Western Union, MoneyGram oba okuyita mu bank. Gw'ali e Bulaaya gula ku mutimbagano ku www.wildlifemillions.com oba basange mu My Hive Shopping Mall, Vienna, Austria. Ebizigo bino bikulaka kulanjiyo era bikozesebwa abaami n'abakyala. Tukubireko oba tufune ku WhatsApp. Weekwata ebizigo ebya Wildlife Millions EU era tukukakasa nti bw'otafuna njawulo mu nnaku ssatu sente zo tuzikuddiza ng'olina risiti yaffe. Morris Cakes and Events Limited bakola cakes eza birthday okwanjula baby shower, bridal shower mu buli design yonna gy'oyaga, traditional cakes n'ebika ebirala kosa n'okutegeka emikolo negirabika bulungi. Basangibwa Wakaliga okumpi n'akatale k'aba Veteland ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp. Kola order keke kutuukako yonna gy'owangaalira. Tatulinaako buzibu bwonna. Ku mbeera y'abantu ebize bibeerawo mu mawulire lyabadde bajja ne bamulumba wano mubibadde mu bibayisa batya ng'abantu? Ebyamawulire fa amawulire tugamanyi si malungi. Ebiseera ebimu oluusi gaba galimba, oluusi gaba googera ekituufu. Kati ffe tetugeesibaako kuba omuntu tosobola mulumiriza kintu ky'otakoze eki ky'otalabye. Naye nga ffe banneiba nze nga nze nayogedde ne Ssekauma nsaba ayambibwe. Kyensaba ayambibwe. Waliwo ebyadde bitambula ku social media nga kiraga nti waliwo omuntu omu amweyimbyemu ate nga naye wa muno mu kitundu bwe muwanga ali amugagga omu ayinakyeyakoonyeko. Naye ekyo ffe tetukimanyi, tetukimanyi era abo ababiwandiika ab'amawulire bajja waka tewali muntu n'omu. Ne beggulira asikaali yalina waalaze ne bayingirayo nga era balaga nti bamanyi bumalu. Kati be baagenda ne bakola amawulire ago. Naye ffe tetukimanyi kubanga omuntu gwe beesibyeko ate ye yajja n'awako okwogera nti bumalu yakwatiddwa. Gwe bagambye nti ayinza okuba yali mabega w'okumusiba ate ye yatambuza amawulire nti bamukutte. Ye yajja awaka n'agamba abaawaka nti bumalu akwatiddwa. Ayina emmotoka. Emmotoka eyo y'omwagirabye amayitire gaayo mwategeddeko w'eri? Emmotoka teyaddamu kudda waka. Teyagenda. Bamukwata nayo emmotoka teyadda waka. Era teriiwo. Kale yongera okutambuza eddoboozi otegeeza abantu ki ekiyinza okuba nga kyetaagisibwa ku ssaawa eno? Ekyetaagisibwa Ssekauma ayagala buyambi n'okusookera ddala Pasita Bugingo, Maama Nabbanja n'emikwano emirala gy'abadde ateeka mu ssente ng'abayimbi baveeyo balwanirireko Ssekauma kuba abadde abawa ssente zaabwe. Okiwulira? Kyetusaba ffe nga banneiba. Bumalu adduukirirwe ayambibwe. Kale ono ye neiba asookerwako mu maaso g'amaka ga Sheikh Umaru naye ngira waliwo ne banneiba abalala. Waliwo ne stage ya boda boda wansi wali ababadde bakwatagana naye naye nga sofa ku kyetwakafuna ku ground neiba agamba nti musajja talina buzibu n'akatono. Waliwo neiba ngambye nti abayamba nako mu nnaku ezimu wabeera waalemereddwa. So yembeera sofa ekyaliwo kaseera kano. Ngenda kubanga nyongera okufunayo kone ku ddoboozi ly'omuntu omu babiri munaatusaasira tebanayagala
okubera nga balabikira ku kamera na artist bayinda kibasoro kuwanga batu gamba omukuru ogambo tya sebo jende sebo ogambo tya sebo obulamu tambula obulamu si bubi ogambo tya sebo wetuli nawo oli neighbor washekomaru ndi neighbor waseka kumaru era ndi mukwano gwe embere ya mtu seko wajitegedde embera najeka nga bwekanzi kutu amaule gatuka ko wano seka umaru bamukutte era ntusoka ntunonyereza bamukutte bamukwatidde kyera bamutaddewa ensonga yamukwasa tetwasoka nnyo jitegeera ntwasoka ntunonye bamutadde mukomera akyali ruddawa tumunonyako mpaka twatuuka ekigo tumusanga yo tumukyalirako ngekyamazima naga bankwata basajja ya wita busajja bwankwata nesimanyi kiki kyebunjagaza naye nga busajja bamukwata tali mu mbeera nnungi yeetaaga kuyambibwa sekamwalo ave mukomera ensonga eza mukwasa tezitegeerekeka abalala bagabya famire abalala byaki naye tetutumanyi nsonga ki yakwasa umalu naye nga umalu tusaba ayambibwe bulijjo wabeerawo ekitambula kyonna ekyesigama mu ebyo ebyemisango n'ebirala tutera obbira bamawulire ku mulundi guno gwe nga mukwano gwe kuba mu mawulire tetwala bako ku mbeera eno yamukwata walabawoko embeera y'omuntu oba amuloopye oba amwemulugunyako era kyekintu kyenkunyonnyodde nti ebyakwasa umalu tebitegeerekeka kuba naye kennyininnyini tamanyi nsonga lwaki bamukwata era birabulabizaawo kubanga omuntu nga umalu wabanga ayina ensonga zakoze tugeze basooka ne bategeeza kuba obuyinza ne bajja ne bamutegeeza naye bamuwamba kumpi na buwambi yali avuga mmotoka ye ne bamusanga mu kkubo n'awambibwa genda okuti ne bamutwala nasana kubategeeza butegeeza tonofe tumukutte tegeera kati bwatyo tetumanyi naye tamanyi nsonga lwaki yakola ki yakwatibwa so mu kino ng'osinziira ku kyalo wano wennyini ne ku mbeera nga weeyimiridde kikyoyinza okwogera kuba kati eddoboozi yo liwulirwa ku mbeera eno embeera eriwo ebyaddala fennafenna tuli wano tuli mu bweraliikirivu obw'omukwano gwaffe okubanga n'amuvunaana tetumumanyi kubanga kati saawa eno umalu kati awezezza omwezi mu kkomera n'ebbanga eriyitamu naye tewavangayo wadde muntu n'omu agamba nti wuuno amuvunaana ne bera bakamuleta mu kkooti era emirundi ebiri naye tewali muntu n'omu avaayo nti nze nvunaana umalu era twabadde ne mu kkooti awo enansana era eggulo seka umalu bamuleese naye ngeera tewali amuvunaana tubuuza kufayiro nti afayiro ye kyanoonyezebwako kitegeera tetumanyi ani avunaana umalu bamuvunaana ki yesebo kakati nga osembeza akazindaalo eri omukulu oli asembayo mu bigambo nga bibiri gwe nga ali ewaka bukyanga mukamaawo asibibwa ewaka waliwo abatera okujja ne babaako bye bakubuuza thatis nga tunya sayidi y'amateeka waliwo abajja oba ne baza ennyumba ng'enkola weeri kati mbeera ki gwe gy'oyinza otubuulira eriwo bukyanga mukamaawo akwatibwa tewali baali bazzeewo mpozi era abalwadde be abalwadde bo bajja era ne mbannyonnyola kyennyini bannyonnyola ng'omuntu naye nga tewali nnyo kyamaanyi mpozize okuleka bamawulire bajja emabega kawa wiiki ng'emu ne bakola ebitasaana kale ne bateekayo ebintu bitategeerekeka kuba ffe twali tetubimanyinako naye ate omuntu abadde atuyamba ate gwe baateerayo ddala ti neneebuuza mu kyo oba ki naye nga tubadde tusaba oyo gwe baateekayo asonyiwe mu ffe mwabaliwo kubanga tetumanyi ngeri bo gye baakizannya ate okuba omuntu akuyamba ate nawulira ebintu ng'ebyo agwamu amaanyi era abatakyasobola kukuyamba so kati yembeera nga wekyali tolina kutisibwatisibwa konna kubadde tekuliiwo kubadde tekuliiwo bibadde ebintu bitambula bulungi so kati ewaka oliwo wekka ndiwonze ekka ne baneyiba bano mpozi tukwasaganyizwa kale yembeera eyo bye bigambo byetusobola okuba nga tufuna essaawa eno naye nga mu kyonna ffe twagadde ebbalaga kifaananyi nga bwe kiyimiridde ku ground nkujjukiza gwe omulungi atulaba nti tuli ku Faruqua Sons batunda ebintu ebikozesebwa mu nyumba byonna oyagala ebibajja ebitanda dining oyagala ntebe ennungi za class ziriko oyagala odrops ez'omulembe oba oyagala duve
bed covers ezomulembe oyagala chibitanda bine bitagwa mu bitagombe bitalu ya mugongo byonna Faruku Ansanzi basangwa chibye ku Ntebe Road bali opposite ne Petroske okumpi Naked Motors genda obakubire kusima namba za simu ziri wansao yogera ko nabo jango lambule jango gule.